nnyo nnyo naye kiba kya mukisa nnyo okubeera ng'ayogerako gye muli embeera nga bw'ogiraba gwe ng'omutegesi ebadde simbi esebo naye nga bw'omanyi bala mu mutima gw'omubi esebo onaleba bona yasigiza natusindikira enkuba ekyataganya abantu baffe bala muyasindisa enkuba kumakyayasindisa enkuba nga bw'okimanyi weyo omulimo gwo omukulu gwakusindika nkuba esebo ate ezo omulimo gwange omukulu gwakugisiba gwakugikola omugagga enkuba yagikutte alhamdulillah esebo embeera ndaba eryoke sitege ebyafaayo yabyafaayo nnyo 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 kakati wewala okubeera ewuwo saagala bakunyumize amala okunywamu nenga enteekateeka ezaadimusoga konsati twazijiddwa zajjeko dda esebo n'abantu njogeddeko nabo n'abali musanyu balama yatusindikidde enkuba naye n'ogikwata enkuba n'engikwata I'm going to go to the hospital.